abaali abato kapo ento oba ye Rashidi Ruboyera Rashidi Ruboyera nja kukunyumiza naye bambi yazadde ka baby girl akulike habati wange bambi mungambira nti congratulations omanyi munange mukwano gwange nnyo bambi basadde ka baby girl mukama tumweba naye kakati baba tojjangako wano n'ogaana okuliya ekintu kyonna naye kati n'akakyayo kaganye buli kintu kyetuleeta tukizaayo nga bwe kibadde wange naze siri bubi nnyo kakale nakedde mukazi we yakedde kunteerako kuba yategedde nti ngenda kufubutuka misinde kakati nanteerako ekyenkya nenkirya mangu awo naye nenjala era ebadde tennuma ate ekikoze obubi kuŋŋamba nti ogenda kunsiikira nnyama manye omusawo kati yaŋŋambye etandise okundeetera gawuti nga tolya nnyama ggwe bannange baababeera siriya omusawo ye yaŋŋambye nti gawuti bwazimba ebigere naye nga tenezikulemu okwambala n'ogenda mu restaurant n'osaba ennyama y'eggumba nkyova olaba natandise ogivaako naye tofaayo ndi bulungi naye nga gwe oli bulungi mwannyinaze sirina mutawaana toyina tabu yonna ndi mulamu ndi bulungi neeyagala beeka bakutumidde nange mbatumidde ate no leero si bawaka bokka kyalo kyonna kyekikutumidde famire yonna yeegasa obedda buli gwempitako batukedde bukeezi leero bategedde butegeezi nange ekyalo kyonna kikutumidde nekimbuuza nti bannange muli mutya muli bulungi tuli bulungi okumala watuuse wano ekyo kyombuuza mutawaana ati of course ulcers zinuma muko amabwa g'omukamwa gannuma akamwa konna kaweddewo ezo si ze ndwadde okimanyi oyo ye mukodomi wange baawo mbimanyi baaba ebyo lindako mbimanyi ebyo kati golowooza gwe bikutuukiddeko gweyo nze abeera wano nze atabimanyi mukodomi wange bamukwatidde kumala si bamukwatidde wakiyiseeko wiiki 3 ekitegeeza bikulu bikadde biyiseeko wiiki 3 mukodomi wange musezi nkimanyi kuba nze embeera naye kati gugolooza gwe wokitegeeredde gwe abeera eyo nze ate olwabeera naye nze atakimanyi mwannyinaze oliko ekikyamu maama oliko ekikyamu omusajja bamukwatira ku malaalo musezi kati ekyalo kyonna kikuŋŋaanye amawulire olwafulumye bagatambuza ekyalo kyonna awaka taata yeesibidde na mu nnyumba agamba nti bannaye nfudde kiki kino omusajja musezi mwannyinaze sigwe gusoose naye kati nkole nga naawe okimanyi kati nakimanya era n'osigala ng'okyali waka wano baba nakimanya leeti kati nkole kyolwadde nzaddemu omwana weyawezeza emyaka 3 okiwulya kati nkole mwannyinaze nze sinze nakimwambaza nkimwambule ntya ekyo kiveemu ekyalo kyonna tetuyinza kusiga famire yaffe ogimanyi awaka waffe owamanyi saalongo yennyini kumpi muluka gwonna ewasaalongo musisi amawulire bagamutuusizaako nti saalongo musisi laba mukodomi waffe byaliko nga bamanyi nti muwala waffe mwannyinaze muwala wa taata musisi yafumbirwa musezi ewammwe tetukugobangayo maama oti era muze yaŋŋambye sikuleka omwana tambula otwale omwana wo bwakyali muto genda naye kati muleke ewaabwe mwannyinaze omusajja musezi nkimanyi bakimanya leeti kati emyaka gyemaze wano nentukana okuzaala kati goloza nze sisera kayina nokubanga nange bakinsala nedda tunanoonya eddagala mwannyinaze toyinza kusigala wano baba ekyokubiri ne bwenva wano nenzira ewaka
olwo bakinzijjeko nti saafumbirwayo era bajja kusigala nga bansongamu emimwa yoyo mukagundi yoyo balimanya nti omukazi bwe yatuuka eyo yasanga omusajja musezi n'avaayo abantu bangi ebizibu bibeerawo naye kigenda kusigala nga weekiri nti gyali yafumbirwa akyali eyo era bajja kusigala bansosola mwanyinaze nedda nze nkunonye tugende sikuleka wano naawe leka tosigala mu basezi akati njagala ombuulire kino kiki mpeta yaki ya bufumbo ate eno yakwanjula endala yambaga ebizibu ebimu biribaawukanya kyekimu ku ebyo n'ebitabo bikyogerako bwe tuba tulayira ku mpeta eno tugamba nti muki ne muki mu bulungi ne mu bubi kati buno bwe bubi bwe tulimu omusezi si wa mmere wakulya bantu kati ate nkole ki faawo ndagewa anyiraze sigenda kuleka wano ozze mukusaaga busaazi togenda kusigala wano taata ngambe sikuleka wakiri okutwalanga bwoli bwoba tolina gasupango yenze sikuleka wano mwanyinaze tugende wegayiridde maama obuko bufu kati bwenva ku musezi nengwate ku mulala nga gwera bakulambira basezi alina ekizibu kye tewali muntu atuukiridde ogwo omuze wali ogulabye waffe kati njogera nga mukulu wo nawe tojja kummanyiira sikuleka waka wano situka bw'ogaana ngenda kukuba bukubi mwanyina zikiki kyoliko olina amagezi otegeera nange baaba